أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أبلون جاب طلبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أتوي أنا ماسو نوكو جزاكو وكسيما ومتاند النبي محمد صلى الله عليه وسلم تتيامبي وكوبانغا تجا مچيرومبي اتشيغازي تجا مچيرومبي اتشيري ريش قلنا كوراري رو تواجهززا مكادي وفي President His Excellence وابايزي أباسو ميرا مؤزهر الشريف ني University زونا ازيري ومسيري بيبيو نامبيو جدي كوكيزاكو كوديو كتيبوا كامو كامو وفي شيخ تسوى أطوري ذي كبادوا مونغو. السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبتوى بابلونج. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نغابي توزي تولابا omulungi nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nebi mukubyamuli tirukubira successful mudawaye ne tulaba bitabu ya zememe za sahaba be gabatu semumbira ya kanyigo ne tulaba bitabu ya yani dizanga abagenyi nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tukakasa nti nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yazala na Eda mube yazala yazala abana abobu wala na abana abobu lenzi na Kashim, Abdallah, Fatima na ababa fana na Atenga tuchimanyi nti muzimu kumpisa za umutanda Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tiyalika angayo kusaba tiyalika angayo kusaba الله سبحانه وتعالى مدوي زنجاولو وقر ربي زدني علما مبير زنجاولو نبي محمد صلى الله عليه وسلم اينا كسيرا ويسابيدا غخبانا بي انجلي جتشيدي انت تولي مكسيرا كخوزابانا كمسوميرو ومزادي يالي بدا كيتجي كيراتيا ومزادي اينا يوبفنا انزوابونا nga busimbuka eri nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mukisabira abaana naam Sheikh Nasa sabusimbukirawo omulabi waffe a'udhu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sallallahu allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al kulla amrina sahlan innaka ala ma tasha'u qadir amin اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم في الأولين والآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين كدو أنجي سيمين يوك بيرانجا وشام بدو مكسا أوامو نبغان دبافي أبال هداية كبيرانجا تباكو جتو جوكانيا tusomesa kyetuyigiriza era ne tubeera nga tutambula okulaba empya zaffe oba amayumba gaffe embeera ezirimu ziri zitya embeera ezirimu abaddu batambula batya ng'ebintu ebyo byonna tusinziira ku Qur'an ey'ekitiibwa n'enjigiriza ya nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama naye okusooka nga sinnagenda mu maaso olina ekitiibwa ekinene ennyo ky'onyambazizza ekiyinza okubeera nga kindeetera obulumi pulezidenti w'abannazihari mu Uganda bamuyita mukadde waffe Sheikh Hamza Kibirige mbadde nkutadde gy'olaga ndi mukulembeze ku saidi ey'ogwa imaamu imaamu w'abannazihari mu Uganda kale edduniya eno mungu bawadde ebifo byabwe bibalekere nabwe kityo bakadde baffe abatuwuliriza era abatulaba olwaleero tufunye ekizibu mu maka gaffe wakati mu kubeera nga tulina akuuma akajja nga akasaaga akuuma ako ne kagenda nga kali ebintu ebyenjawulo katandise okulya n'amaka gaffe kagamalawo kye tusaba Allah ow'ekitiibwa atusaasire akuuma ako bwe kajja katandikira ku kompyuta zino
nekazimala mu amaanyi oli bwaba n'akuuma ako otakyetaaga kompyuta nekadda ku masaawa abantu abasinga essaawa takyajagala ku mukono kasita abanaki n'akuuma ako nekatambula akuuma ako nekayingira mu mayumba gaffe zi TV waka bwe tuba nga tubadde n'abaana TV ezatugattanga ne tutuula mu ddiiro akuuma ako kalidde TV kazigobyewa kazigobyewaka akuuma ako kajeewo okunyumya ng'ana kwe twabeeranga nakwewaka nti omuntu bwe wajjanga mukyala wo n'atuula wali abaana bo ne batuula wano gwe n'otuula wano ne munyumya ne musheyalinga bye musheyalinze naye essaawa eno akuuma ako kentegeeza essimu essimu zino z'olaba ziridde buli kintu zikimazeemu emirembe ojja genda okwesanga nga neewaka wallahi kalidde enkolagana y'ewaka yonna olujja n'ova gy'ovudde gwe ng'okwata essimu yo ng'odda ku mmeeza ng'onyiga muwala wo ng'agenda mu kisenge ng'anyiga mutabani wo ng'agenda ebweru ng'anyiga mukyala wo ng'agenda wonna waalaze kati akuuma ako ne kabeera nga kajjawo emirembe ewaka naye nga mu kujjawo emirembe mu maka nti obusiraamu bwaffe bw'otunuulira enjigiriza ya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatukubirizanga nnyo abantu okubeera awamu era nabbi sallallahu alaihi wasallam mu byamwogerwako yagamba nti wa alaikum biljamaa abaye mbakubiriza mbalaamira okubeera nga muli wamu okubeera nga mutambulira wamu fa inna yada llahi maa aljamaa mu Qur'aani ekitiibwa mulimu aya ya Allah etulagira abantu okubeera nga batambulira ku nkola ey'edda bakadde baffe gye baagiranga n'akwata olujjuliro mukwata olujjuliro ne mulussaawo buli muntu n'agendanga asalako paati naye nga mutudde awo kyava agamba Allah subhanahu wataala laisa alaikum junahun temwina taabu yonna antakulu jamian okuliira awamu au ashtatan oba okulya nga mukoze eki naye kati ebiseera ebisinga omwana okubaga nti mutuule muliire ku lujjulira mulabanga byakikadde nnyo naye nga kiragiro kya Allah kiri awo naye ensonga gy'oleese nti obuzito bwonna mu nsi yonna mu mbeera zonna mu mayumba gaffe muki biva ku ki kubeera nga tetutambulira kusaba kutuulako n'abaana baffe kubeera nga tusaba nabo essaawa eno tubadde tuli mu luwummula naye abaana bwe kyabawummula oyinza okusanga omusajja azuukusa omwana agende basaaleko bonna subuhi mu jjama wallahi nga ye alaba ng'amukoza ng'alaba amutuntuza ng'alaba agira ki naye fi hadi nabiyi sallallahu alaihi wasallam mu kulungamyako kw'omutanda muhammadin sallallahu alaihi wasallam yateeka ekifaananyi ekyo mu bantu be abaana ne batandika okubeera nga bakkiririza mu bazadde naye mukyo mu kuteeka ekifaananyi ekyo yakulembezanga nnyo okusaba si nayekka muhammadi sallallahu alaihi wasallam ne bannabbi abaatukulembera otunuulye owekitiibwa Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu ali mu bannabbi abaasooka mu kubeera mu bannabbi abaasooka wakitiibwa Allah yamugerera n'awangaala empangaala n'abeera nga mungu amuwangaliza ne mukyala we ebbanga ne ligenda ebbanga ne ligenda naye ng'omukyala Allah amummye ezzadde zabi naye emyaka gigenda gigenze Allah asaasira Ibrahimu n'afuna omwana bw'afuna omwana omukyala ng'obugumba bw'omukyala ebbuba lyamukwata nemwe nti ono munnange gwe tubadde tuwangaala wano naye ndabika nga wallahi tetukyasobola kukola ki kuwangaala ffenna tusobola okumugyawo mutwaleko awalala era ekyo kituwa ekyokuyiga ennaku zino eriyo enkola abasajja bwajja n'aba nga ayinamu akasente n'agamba nti bw'anaakwata sente n'agiwa abakyala n'awasa omukyala oba omu oba babiri n'agamba nti aa nina obateekaku puresa balina okuwangaala bonna kyambugumbwa nti Allah yaseekawo yateekawo ebbuba mu baki mu bakyala obusobozi bwe buba nga weebuli baleme bawangaaza nga bali mu mbeera yaki ey'obulumi naye Allah ow'ekitiibwa atulaga nti Ibrahimu alaihi salaatu wassalaamu bwe yalemererwa embeera oba mukyala we nga mugira nti ono mugjeewo najjawo mukyala gye yamutwala ekigambo kye yasooka okukola ng'abalese waabalese bwe yakyuka yayimirira n'atunuulira environment nga gwe wanditunudde ewaka ng'olaba tewali nkolagana abaana bo tebakutya bakweraliikirira yayimirira n'agamba nti rabbi
واي الله مرزي وانجي إني أسكنت من ذريتي الله وانجي أبانتو وانجي نينا ويمبتدي ويمبالي سيبا وانجالي ليو نامغانتي بواد غير ذي زرئين مُشِفُو مُشِوَانْكُو مُدُونْكُو غَيْرَ زِيْزَرْءٍ أَوَاتَ لِكَ مَرَكُنَّ نعم قلت إن بيتك المحرم يهي إذا الله وي إنسونغ إزتو يه فبسير بسينغ إنسونغ وإزتو وي وكا وغيند وا مقوانوغو مقوانوغو جاسوكو كولا كوه بولا تشيخو يوم لابا يهيتو ملابا كسيبا مكانزو بام مكوتي والله يا مungu embera je ye jayitam e waka okitegedde akati kye yabagamba Ibrahim alayhi salatu wassalam rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayra zi zar'in abantu bange mbalese mu kiwonko awatali ki kimera kyonna naga nti inda baitikal muharram ku nyumba ye yemizizo ekyokubiri ayogera ekigambo kino rabbana liyuqimus salah Allah mbalesewa abantu abo abantu bange mbalesewo bayigo kusaba bayigo kusala bayigo kutunulako joli gwo mwana wo okera notambula wallahi wamuleseye base tewategedde oba subuhi yagisadde bokomye otegedde swale ziri makkati awo yazisadde kakati nabbi sallallahu alayhi wasallama aya yokubiri emugamba nti wa'muru ahlaka bisala وأمر أهلك بالصلاة الله يجاي ننسونغا ذاتي ما وياتوكا نغانتيا واي محمد صلى الله عليه وسلم نابانتو وغامبو كسالة نابانتو وغامبو كسبكو الله نابانتو وغامبو كنجوكي لكو مونغو اتشوكو بنامغانتو واستبر عليها واستبر عليها وغامبا وبلغيرو كسالة الصلاة Era mu njigiriza za Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam era natuwe enkola entuufu wano ebiseera ebisinga nawo tukolerawo ensobi omwana n'agenda agaana okusaala ku makya aganya okuzuukuka okusaala n'okwata ekintu ekinene ennyo n'okimukuba kuba nonga nti asijja kukuwa emmere ennaku mmeka bbiri Nabbi sallallahu alayhi wa sallam Allah bwe yali amulagira okugamba abantu okubeera nga bakola ki nga basaala Ya mugamba sallallahu alayhi wa sallam ya bantu bagambe bakolechi basali na echo okubiri bobo bagamba bera mugumikiriza kucho kubange swala sichi sichi akusaga nawe kenyini ngo msajjo mkuru wesanga mbula mugo gwa bulijjo nga wallahi ya mungu ekolachi ezito na bwechi tyo ntibobango olese omutwe erwalero ogugante omuntu okusabira kubana baffe okwogera kubana baffe mumbere ne judda mayengo okubeera nga twekubiriza nnyo okubeera nga tuteekako abaana baffe mu ki mu dduwa ekyokulabirako esaawa eno jo nabadde nnyina masijiri kwe nabadde nsaaziza ejjuma mbeera nga tumaze okusaala baatugambye ne tutandika okuba nga abeesomesaamu Allah abasaasire badde bantu balungi naye nabadde mu kusomesa nabuuziza abasiraamu nti mwenna mwazizzayo abaana ku masomero tuvemu abasiraamu basatu bana bataano muwanike omukono kummwe yatuusiza omwana we ku ssomero n'abeera nga amukwatako ku mukono oba amukwatako ku mutwe oba amukwatako ku kifuba oba amukwata mu ngalo oba amugaafukamira awo nkusabire dduwa omwana bwe naaba ayingidde mu kibiina ng'aliko baraka z'okusaba kwa kitaawo bamaama we wallahi ekifo kyonna temwabadde mundowooza yawanise mukono okujjako omukuntu ogwo yabadde mukadde kadde bwati kandi muzukulu wange baadde bamutwala nemuyita nenkola ki nemusabira ffe tugenda ne tuddira ensonga n'ogamba nti bwe nteekayo sukuulu fiizi ne nteekayo ebyokulya ne nteekayo ebyokunywa wallahi kigambo okwogera ku mwana wo musabireko nga olaba nga kikozi kikola ki kizitoke okubeera nga tunatanamma oba tukuza abaana abataliimu kusaasira kwonna abataliimu mbaraka zonna so nga bannabbi baffe abalungi allah subhanahu wataala be yatuma bonna baaliko enzikiriza ezifaanagana bwe zityo bw'otunuulira masalan surati maryam entandikwa yaayo allah wekitiibwa agamba audhu billahi minashaitaani rajim bisimillahi rahmaani rrahim qaf haya ainin saad wallahi amanyi ebigendererwa
oba amakulu ga ayo obujjuvu bwawo obutuufu kusinga kubadde nga abamanyi abamu babakenzivuna gye bavunula naye agamba nti zikiru rahmat rabbika abdahu zakariya. Allah agamba nti jukira okusaasira n'enjigiriza y'omubaka ya Allah eri omuddu we bwe baali bayitaani zakariya. Agamba nti idh naada rabbahu nidaan khafiya. Zakariya yatuula nasirikira natunulira situation mwawangalira nakuwola Allah we olukowoolo oluki olwekyama olukowoolo olwekwese namuga nti ya rabbika la rabbi inni wahna al adhmu minni. Allah wange amagumba gakaddiye nkuze nkoye nakagigenderedde namuga nti n'envi zizze ku mutwe namuga nti walan akubidu aika rabbi shaqiya. Mu byonna byonna bye wali onkoledde mu kusaba kwonna kwe mbadde nzize nkusaba Allah sibeeranga kaawo shaqiya nempanka oba nti nsigaddemu akatuma yagamba nti wa inni khiftu lmawaliya min warai. Allahu akbar. Neeraliikiridde bano be ŋŋenda okulekawo abakulembeze abakulu abanajja oluvannyuma lwange ku nzikiriza y'okukusinza Allah wange nkyeraliikiridde. Allah nagamba nti fahabli min ladunka waliya. Zakariya agamba Allah nti nkusaba Allah nannyini buyinza onteerewo omusika sheekhaoyini. Naam. Omulabi waffe yandibuuzizza ekibuuzo nti enkola y'abannabbi nga bujjo zinnyonnyola omwana kya buvunaanyizibwa nnyo okubanga tonnaba na kumufuna okumusaba. Mashaallah. Ekigambo ekyo nabbi w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga tonnaba na kutuuka kufuna mwana nabbi yatugamba mu hadiisi ennungi nagamba nti takhayyaru linutfikum. Tunaba nakuba kujira kulowooza nti ŋŋenda kuzaala mwana omuntu gwe ŋŋenda omuzaalamu mufunye. Obusiraamu bwasooka tukubiriza okunoonya wa gy'ogenda okuzaala ki omwana. Masani omanya nti famire eri mulimu obusezi aba obusiraamu baga nti aa togenda. Bw'omanya nti bali benzi ekisusa ekisukiridde aa togenda. Bw'omanya nti omukyala gw'ogenda okubeera nga okufuna mulwadde obusiraamu batuteekawo bayikooti naga nti takhayyaru linutfikum mugenderere gye mugenda okuteeka ensigo yammwe gye mugenda okusimba omwana gy'anaakola ki ekigenderera mu bino byonna end result mwana kubeera nga tujjayo ekifaananyi ky'omuntu anaabaamu okutya Allah tajja kuba mutya wa Allah nga mulwadde tajja kuba nga mutya wa Allah nga banaaba muteekamu embeera y'okutya Allah nga balwadde tajja kutya Allah nga bano be tumuzaddemu temukwatagana mu nzikiriza ya kutya Allah tebategeera kyeyava nti takhayyaru linutfikum musoboke munoonye we muteeka ki yagamba nti fa innal irqa dassas kubanga gy'ogenda okuteeka ensigo yo wajja kubaako results ze zireeta ng'ensigo yeekoze ki tubadde tukyali ku Zakariya Zakariya alaihi salatu wassalaam nabbi oyo yagamba nti fa inni khiftu lmawaliya niwarai ntya ebinajja Allah wange oluvannyuma lw'okuvaawo naga fahabli min ladunka waliya nkusaba Allah onteerewo omusigire onteekewewo omusika yagamba nti yarithuni asikire obwannabbi bw'ennyumba ya ali yansikire wayarisu min ali yaquba asikire n'ennyumba ya yaqubu kubanga sirisire eyo ya bwannabbi ennyumba eyo erimu ewannabbi era yagamba nti waj'aluhu rabbi radiya. Allah omwana oyo mufuule nga nkola ki nga mmusiimye. Lwovoola nti ebiseera ebisinga tukeera ku makya omusajja aba alina omwana wa myaka 10-15 naye nga wallahi amwevuma nga nti kati kino bannazaala kyaki naye nga byonna bivaawo lwaki lwa mbeera yakubeera nga tukola ki nabbi sallallahu alaihi wasallam edduwa ezindiro ze tusabira abaana yaziteekako emphasis nnyo n'atukubiriza n'okubeera abenkanya mu kusabira abaana abenkanya mu kutambula n'abaana abenkanya mu kugaba obulabulabu wakati n'abaana
wakitiba sallallahu alayhi wa sallam lumu yali atudde mu muzikiti ne basohaba be mwabawo sohabe yali atudde mukubeera nga atudde sohabi yoyo yakola ki yanywegera omwana gwe yali akutte yali akutte mu ngalo n'amunywegerako bulungi bamala omunywegera nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yalaba ng'amutunuddemu amutaddeko fokasi kyava amugamba nti ya rasulallah nkusaba okakasiwa allah nti abaana bange mbakola ki bayisa bulungi era benkanya nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'atunula elementi ono omusajja gyakoze n'amubuuza nti aladaika gairahu oyinayo abatali ono omwana atali ono namugamba nti bala ya rasulallah namubuuza nti wali okozeeko ekyefaananyiriza bwe kityo ku mwana atali ki atali ono oba okikoledde wano nga nkulaba bulabi sahabi yono namugamba nti owaaye ya rasulallah sikikolanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam nagamba nti fa inni la ashhadu ala aljur sisobola kubeera nga nkola ki nanjulira obulimba ekyo kituyigiriza ki nga tuli ewaka nti ebiseera ebisinga okwagala kwa mu mutima naye ojja n'owesanga nga olina abaana tugambe bawala bakuze olina abaana balenzi nogamba nti naye ono nsinga nnyo kwagala nnyo omwana ono omwana wange ono mulabamu elementi bw'ojja n'ogula ebintu ebyandibadde biragwako bil ainil ayan muliisi mu mbeera eya bulijjo nti biraga obwenkanya ono n'omuguya tugambe nti simu ya alkatero onomugamba iPhone ekyo kyennyini kireetera abaana okubeeramu neki ne shaki sirinaawo kakisa kalaga mwana ono ayinza okuba asembedde gyendi olw'ebyo byakola bwe mpita yasonga okudduka bwe ndagira akulirawo bwe mba nga ndi mu kanyigo afaayo nnyo okulaba nga nkomawo n'asembere wange olw'ebyo byakola okusinga ku banne obusiraamu buno buli kifaananyi kyonna kyonna kyetubuleetamu busobola okikontrolinga n'okukigaidinga mu mbeera esinga ekuba entuufu obola nti wali yaliyo hadiisi ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti alhalaalu bayyin ekiri halaali oba ekimanyikiddwa mu mbeera nti kituufu kyeyolese newakubadde omwana ono ng'asembera gyali oba gy'oli n'ebintu ebirungi enkola ennungi mugonvu mwangu muki naye tulina enkola ze tusobola okuyitamu masanyi ekyokulabirako omwana ng'oyo nyinza okuddira n'embeera nga mugabira ki obusente mubalibali ina hidden do ne mugamba nti sente zino bwe zinaaziweze gwegwe aba agenda okole ki wegulire kino ky'oyagala okugula kijja kuleetera bano abamuliraanye okubeera nga abamanya nti aa ono taata siyakoze ki wabula mu bukodyo bwe yeefunidde akasente ke naakola ki naye kati ekifaananyi kikube nga nzize n'essimu zombi bbiri neŋŋa eno ya sheikh huzaifa eno ya sheikh fulani omwana ono naamuleka otya mu kifaananyi mu mbeera y'okumuyigiriza nti aa bwe baba balagidde kolerawo edda kubanga oyinza okwagala okubeera nga oyagala gwe kuyigiriza ate n'oleeterawo enemite wakati w'abaana bano bameka ababiri nabbi sallallahu alaihi wasallam biseera ebisinga yatuteekamu ekifaananyi kyetulina okumuyigako nti abantu be yawangaala nabo nti allah yamuwangaaza nti omuntu bw'abeera nga ali ne basahaba be enkola gye yakola okubayigiriza kyebabayitamu okubeera nga bakola ki bagenda batambuza enkola ya fabii zaabwe kubanga twatandise ne nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam nti yali muzadde naye ate nabbi muzadde wanjawulo olwaki nti abaana be abasinga eyawangaala ennyo alabika yawangaala emyaka gamba oba 28 ne the whole 7 nga bwe baali yasigalako naki n'omwana omu abasigadde bonna allah yabajjulula ng'abakyali mu mbeera zaabwe z'abatoototo emyaka gye twandibadde tugamba nti mitoototo temwalimu nti nabbi sallam okugyako fatima eyasigalawo yaliwo ng'omuntu omuki omukulu naye abasigadde bonna bagenda nga baki bakyali nga bato naye
nabbi wa kitiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam basahaba be yawangala na babali myaka emito yabateekamu embeera kati gwenga bwogambye awo yabateekamu embeera nti omuntu yenna singa oba oyina abantu bowangala nabo naddala abaana kati lwaki natandise n'ekigambo ekigamba nti yakuuma kali ya families zaffe abaana baweddemu sika muffe balaba nga tulina kyemuyinza kusheyalinga tebalina trust olujja oli ku bibyo ali ku ki ekitaali kuwa kitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kyova olaba aya eri ze twasooka zitulaga nti omwana alina okujja mu kisenge kyo aya ezaddako ne tujja nga tukulaga nti omwana alina kukola bw'ati aya ezaddako ne zijja nga tuzikulaga kati waliwo ekiseera nti Allah atulagira okuzimba mu baana baffe trust wo ekyokulabirako ti nabbi sallallahu alaihi wasallama lumu yali ayina waatudde ngaabihurayira waali abihurayira yali omu ku bantu abawangaala ne nabbi sallallahu alaihi wasallama ngaakyali mutoototo naye abihurayira aba ayina waatudde ne basahaba nga 67 n'abeera ng'agamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yabasanga batudde n'abagamba nti omu ku mmwe yaumal qiyama erinnyo lye lijja kubanga lizitowa ng'olusozi Uhudi munaali jahannam. Allahu akbar. Yagala olabe ekigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam kino kye yali asomesa trust in people n'abaana b'owangaala nabo bazimbamu otya obuki obwesigwa mu ggwe nga tebajja kudduka basobola okuwaya naawe abihurayira ekigambo ekyo kyamuzitowerera naye naasirika wewayita ebbanga abihurayira agenda okwetegereza basahaba abaali batudde mu kakiriiki ke baalimu bagenda bafa naye nga bafa mu mbeera ey'obukkiriza etaliimu kulaga kwonna nti ono ayafudde yayimma abamu bafiiridde mu jihaadi imma abamu bafudde mu mbeera ya bulijjo naye nga bafudde nga bakkiriza bali ku shahaada kaakati newabaawo sahaba omu n'abi hurayira be baasigalawo bokka babiri bokka abi hurayira n'agamba nti ya subhanallah inze oba ono kuteekeddwa okubaako omu muliro nabbi sallallahu alaihi wasallam n'afa Abubakari n'akola ki n'afa ani Abi Hurayira ne munne be basigaddewo Usmani n'ajja Usmani bw'ajja omulembe gwe gutuuse Abubakari yali afuga obusiraamu ne bujjaku kye bayita ridda kyabantu abasinga waliwo basahaba abantu abaali basiramuka mu busiraamu bwabwe nga basiraamu serwa nabbi bwe yafa ne bagamba nti obusiraamu bukoze ki kaakati wakitiibwa Abubakari Siddiq radiallahu anhu yatandika okulwana entalo zaki zaba abaddangayo olw'okubeera nga bakola ki naye nga Abi Hurayira yayina essuubi eddene ennyo mu nabbi ng'omuzadde nti byayogera biki bituufu kiringa omwana wo n'agamba nti ndeetera ice cream omugamba nti ŋŋenda kuleeta ki ice cream olunaku lwonna asiiba yeeyagala agamba banne daddy agenda kuleeta ki ekifaananyi ekyo kikube ng'okomyewozi okutta omuveera temuliimu ki ice cream guli mu lugoye olwagenze lubisi enkuba eyabadde kuba ddi omumakya kaakati omwana oyo trust aba akyagiina n'okutuula nayo mu ddiira aba takyakola ki Abi Hurayira ono kye yakola ng'asirika agenda okulaba ni Abubakari atuma omu ku basahaba bebaali nabo Hunayfa sahaba yali ava mu kika kye bayita ba Hunayfa bagamba nti mugende ekika kyammwe kyakoze ki kyatandise okuddayo tekikyali ku busiraamu naye sahabi ono yali atambula ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mulinamu trust mukwano gwe bulungi naye bwe yatuuka eri ewaabwe gyazaalibwa bwe bamukureditinga noono abadde ne nabbi ne bamu persuadinga yamugamba nti bw'onadde eno ewaffe ekitegeeza nti tugenda kukuwa agafu tugenda kukuwa buli kyokola ki buli kyoyagala omusajja n'akola ki nadda eri eddiini y'abali gye baali bakoze ki
أبي هريرة يفكك أنو متي من أغانيه صدق رسول صلى الله عليه وسلم إذا شيء كان بمانتي أبكر يبغى توما وعندو كرواني سابشي يالي صحابه يوم يفيرة نهينغا مزوك دايوشي فحقق قوله صلى الله عليه وسلم شيء كان بوشان النبي محمد صلى الله عليه وسلم نشتو كذي دا جو مسجيو يدلا دلا وامشي wamuliro kati mucholo achinde se cha faye echo nti omuntu yennabuli wangala no mwana akubako trust jakola chi jako nacho nti trust za abana bafe tugenda zifuna nga tuzifunye ddi nga tuli mukubera nga tusobola okuyimirira kawo ne tusabira ku bana bafe mwana baba agenda okweba kamusabire Allah mwongere okumanya Allah mukumi abana enaku zina asula ameketa amanyu Allah nenga tusobola kugenda ku matuga mwana omusomeremu au wadhati shaitwani zilime kola chi kumusembelera tosobola kuyita ko mwana kumubuza nti oyinayo eduwaje wesomedde nga gwo mwana wa wabula tukeera kubeera nga tumekinga shuwa nti firiji zijjudde masimu gaabwe galiko data ebyefaananyiriza bwe bityo naye nga ebikwataganye n'okubateekako mu dduwa nga wallahi tebisoboka nabwe kityo abazadde abalungi eddakiika zina abiri asatu ze tubeera nazo tufunengamu ka point kamu ka tusobola okubeera nga tukola ki tutambulizaako obulamu bwaffe ennyumba zaffe obuuli awo zinaddamu okubeera nga zirimu enzigiriza z'obusiraamu n'okubeera nga tuwangaala obuwangaalo nga tumaliriza abazadde bangi twazizaayo abaana ku masomero oba oli awo mu butamanya n'omubutegendereza tetwabasabidde tetwabakwatidde tetwabakutteko mu mutwe kubanga tubawongeri Allahu subhanahu wataala abasaasire China omukisa it's not necessarily nti omwana okumusabira oteekeddwa kubeera ng'omukwata ku bukwasi mu mutwe bw'oti newe otudde wonna Allah w'ekitiibwa atulaga engeri gye tusobola okusaba okusabira ku bantu okusabira ku baana okusabira waliwo aya ya Allah w'ekitiibwa gaa nti walazina jau min baadihim naabo abalijja oluvannyuma lw'abantu abaava mu bulamu bw'ensi naabo abalijja oluvannyuma nga bamaze okuyiga ku busiraamu yakuluna bajaga nti rabbana ighfir lana Allah tusasire wal ikhwanina nemikwano jaffe jiriwa alladhina sabaquna bil iman ne already ejavao ejafa babanga Allah tuyigiriza okusabira abaafa fama abalu abaliwo nabi sallallahu alayhi wasallam hadise nunji endala tugamba sallallahu alayhi wasallam man daa li akhihi omuntu asabira mukwano gwe muganda we omwana we ala dhahril ghaibi nga musabira gwasabira takola ki taliwo yagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bamuteerawo malaika yuamin ngegamba nti alamin nagamba nti walaka bimithlihi naawe byomusabidde Allah abikole ki bitegeerekeka nti twemanyiiza okusaba ne bwe mbanga oli awo ogambe nti Allah wange uzaifa jali Allah muwe obulungi uzaifa jali Allah muteekateekerekere embeera ennungi bwe tunaatambula mu ntambula efaanana bwetyo tujja kwesanga nga Allah w'ekitiibwa atuwadde olubeera olubeera olulungi alhamdulilahi rabbil alamin bwe tutyo bwe tutambudde ne mukadde waffe imam w'abanazihari embeera y'okutiriizaamu nga bwe twabadde tutandise ntandikwa bwati nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wawangaddi n'abaana ng'abasabirako ng'emu ku mbeera eyamuleetera okuwangaala okubeera successful mu ddaawa ye nsaba Allah subhanahu wataala abawe birungi bingi abamalire ate naffe Allah subhanahu wataala atusiime twongere okwebaza kubanga tukuwa tukuyita n'oyanukula saba Allah atubamu obulungi tubeere nga tujjukanya abaddu ba Allah subhanahu wataala ku ebyo bitukakasa era bitusuubira nti birina omugaso munene gye bali naffe gye tuli assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakatuh